Yes, nkwebaza webaza yo najyo sinzira okubanga wekumide ku Projan Media TV era ne nkugamba nti gwatanna subscribinga ompisi za ddala bubi nnyo ekyo ekikola si kya bwa Katonda ate nga si kirungi nyiga akadde osobole okubanga ofuna updates ezigenda mu maaso mu ggwanga. Yes, ng'ensi ekyo experiencinga embeera gye bayita lockdown era nga abantu ab'enjawulo bali mu quarantine. Yes, nga naffe tuyina star waffe omu bw'ati ensi gw'esinze okubanga etunuulira naddala Uganda omu ku bayimbi abasinga otuleetera wano awaadi ekyasinze okuba ey'amaanyi emanyiddwa nga BET nga si mulala okuggyako mwana mulenzi amanyiddwa nga Eddie Kenzo. Eddie Kenzo azze yeemulugunya enfunda eziwera nti singa kisoboka bamute akomewo e Uganda asobole okubanga bamuteeka mu quarantine okusobola okubanga bekenneenya embeera yo waba talina coronavirus naye nga ekikulu akomyewo mu nsi ye okusobola okubanga tabeera ku mawanga wali mu Ivory Coast. Yes, onako olwaleero amawulire galikinze era nga gana amawulire gabadde gava ku Ministry of Internal Affairs nga waliwo abakungu ab'enjawulo be basazeewo basayiningire empapula ez'okubanga babajja ebweru. Ku mpapula zino osobola okusomerako bagamba authorization to travel to Uganda nti baba kiriza okubanga batravelinga okujja mu Uganda era nga mweno leta bagamba nti this letter grants permission to board the following persons on Ethiopian Airlines nti bano bagenda kulinya ennyonyi ya Ethiopia, Ethiopian Airlines okusobola okubanga ebajja mu Addis Ababa okubanga ebaleeta wano e Uganda osegera nga 18 nga 18 May 2020 okusobola okubanga ebaleeta wano e Uganda era nga mbano mulimu amannya asatu mulimu Barbara Kavuya era nga aina Ugandan passport namba eri A00125384 mulimu Blanchech Kibaju USA passport namba eri 5868727261 mulimu Isaiah Tiba Byabashaija USA passport namba ye eri 6503689228 era omukono omukulu na signinga ko omukono omukulu amanyiddwa nga Samu Kuteesa ngono yatwala Ministry of Internal Affairs oba Foreign Affairs ekigambibwa nti abantu bano bakiriziddwa okubanga bajje Uganda naye ngaate bayingira mu mateeka ekintu ekyaganibwa mwana mulenzi Eddie Kenzo. Eddie Kenzo yavuddeyo ku page ye n'asobola okubanga apostinga n'agamba nti mpulire ennaku olw'ensonga nti utunulira abantu tebalina na passport za Uganda okujjako omuntu omu naye babakkiriza okubanga bakomawo naye nze we nalajja nako ekintu ekyo teri yanfaako era ministry teri yasalawo yadde okubanga akirisi banteerayo akabiga okusobola okubanga nange nkomawo ewaka ekintu ekimunyiziza era apostinze ku page ya Facebook nga gamba I'm feeling so sad about kino ekigenda maso. Yes, ku Projan Media TV fe tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga naye nga omukulu Eddie Kenzo bamuleka akomewo wekiba nti waliyo possibility y'okuba nti bano basobola okubakkiriza okujja ne babasayiningira ne ku bintu byabwe kusobola okuba nga bayingira eggwanga yadde ensi eri mu lockdown. Commenting, nga liking, nga subscribing.